twogerera kaakano alaajana. Agamba nti abalwadde bamuyinze bava mu mawanga ag'enjawulo ku lukalu olw'Africa. Naye ng'obuzibu buliwa ku mikutu mugattabantu okusinziira ku ye gyonna gy'omanyiiko okuviira ddala ku YouTube, TikTok, bikoze bitya. Yonna agamba nti waliyo abantu kaakati abayiseeyo ate nga bangi ddala mbu batunda products oba ebintu ebisobola okwerusa omuntu. Batunda sabuni naye okusingira ddala ebizigo. Okusinziira ku ye agamba nti abantu baasinze okusisinkana n'okujjanjaba bamutegeeza nti baabagamba nti ebizigo bino bisobola okubeerusa mu nnaku bbiri zokka era abamu ku bo bawa obujulizi nti bagenda okubyesiiga oluvannyuma lw'ennaku ez'ebbiri mu wiiki emu bali bafuukidde ddala bazungu. Hakati wagendedde okuvaayo okwogera ku nsonga zino ng'agamba nti abalwadde bamuyinza obungi. Okulabula akututa eri buli muntu ssekinnoomu kubanga akizudde nti abantu bano abavunaanyizibwa ku mikutu gino bo balemereddwa okukoma ku bantu bano. Kati agamba nti buli muntu ssekinnoomu buvunaanyizibwa bwo okumanya bizigo ki oba sabuni ki gw'oteeka ku lususu lwo naddala ng'oyagala kuzunguwala, ng'oyagala kweyerusa, oyagala kwakaayakana. Okusinziira ku yagamba nti products zino teziriiko biwandiiko. Abasinga obungi babapimira bupimizi. Ogenda ne bakuwa mu kakewe tosobola bisomako tomanyike mikozi kye ezirimu kaakati bwe buzibu abalwadde bajjanjaba asanga akaseera akazibu okutandika okumanya kemiko ki yennyini eyagenda maaso n'okubanga eyonoona ensusu z'abantu. So n'olwekyo naddala abaana ab'obuvubuka mufeeyo nnyo ku bintu ebiri ku mikutu mugattabantu. Oyinza obutafuna nsimbi zigenda kutwala mu ggwanga erya Nigeria okusisinkana ate Dr. Anita asobole okubanga azzaawo olususu lw'okulutereeza. Lwaki temusigala nga muli baddugavu? Lwaki abakyala abo tebasigala nga baddugavu n'abaami? Songa za kukwata mu kizigo. Tugendagendako wakati w'eggwanga erya Ukraine, eggwanga erya Russia. Ensonga ezo zifuuse naddala enzibuzibu bwe kituuka ku nsonga y'olutalo. Gwe alowooza nti olutalo olukosa bali bokka nate omukulembeze munamu ggwanga erya Ukraine avuddeyo n'agamba nti amawanga ga Africa enjala n'emuwadde akatebe egenda maaso n'okuba nate ng'ebatawaanya tekikwata ku ye wabula emmere eri munda mu ggwanga erya Ukraine gy'eri era efa tulo omuli engano, kasooli, buto gy'ebiri wabula embeera egenda maaso wakati w'olutalo eggwanga lya Russia lyagaanira ddala okuba nate nga omwalo oguvaako nate oba guyinza okukkiriza enteekateeka zino okutambula ate byaganibwa okubanga bigenda maaso. Omwalo ogwogerwako gwa Black Sea nate oguyinza okubanga guyambako mu nteekateeka y'entambula olunaku olwo kifuuse kizibu nga Zelensky agamba nti bino byonna bigenda maaso ye kanaaluzaala. Bino yagenze okubituukako nga mawanga ag'enjawulo agali mu African Union agavuddeyo okusisinkana omusajja mukulu pulezidenti w'eggwanga lya Ukraine Zelensky babeeko okwogeregezanya n'okutegeeregana ku mbeera egenda maaso bwe kituuka ku nsonga y'emmere. Efuse ensonga omukulembeze munamu ggwanga erya Senegal sale yomu kwa abavuddeyo okusisinkana omukulembeze oyo obula wabaddewo okwebuzaabuza akubakulembeze ab'enjawulo mu kwogera n'okubanga bakubaganya ebirowoozo mu nteekateeka. Ba president abali mu 5 mu 5 abali balina okubanga ate bakiika mu nteekateeka eyo bana bokka ba president ne babadde mu nteekateeka z'okusisinkana Zelensky wabula ng'ate abala basindiseeyo abamyuka abantu baabwe oba abakulembeze baabwe okusobola okulaba nga baako kyebogera ku nsonga ez'enjawulo era gwakyajjukira mu mwezi ogwokusatu ku nteekateeka eza zigenda mu maaso babuuza abakulembeze ba Africa mumugwawa ku nteekateeka ez'olutalo ezigenda mu maaso amawanga 17 gavayo nga degana kigogedde ng'agamba nti enjala eyinza okuba nga togiwulira ng'oli mu lutalo naye mu nsawo naawo w'oli ogiwulira nga n'olwekyo oyina kwogeregezanya oba balina kubanga babako ne kiboogera ku nsonga ezigenda maaso. Omukulembeze wa Russia Putin ne Sal baayogerakoko ku nsonga ez'enjawulo wabula tebyaggwanga obwanga alina kubuzzaako eno wabula embeera bw'etyo bwekyatambula. Olunaku lw'eggulo abatunda kasooli n'obuwunga naddala mu kisenyu awo bangambye nti kati Uganda yeriisa Kenya akadde kano. Bana Kenya we twogereya kaakano nab'enjala yabazingako dda naye kasooli asinga obungi n'obuwunga bifuluma nebigenda mu ggwanga erya Kenya Uganda nga we tuyimiridde kati fe tuliisa Kenya ekyebuuzibwa Kenya tugiriisa ekitali kibi naye Uganda gye tuyina etumala for actually, how long shall we sustain this actually bwetunuulira eggwanga erya Ukraine kumpi tan was it 2017 2019 atani zengano oba engane eva munda mu ggwanga erya Ukraine ezire mu 8 point something. This is what they say among East Africa, West Africa, and among Africa. Atera nga kisubira okubanga ebitundu 8/10 era bagenda okubala abamu kana akadde emmere kumpi ebitundu 8 era eyengano eva mu ggwanga erya Ukraine. So akaba ate Kenya tekyasobola okubanga egifuna olw'embeera egenda maaso kakibalina okukola
kwe kujja mu Uganda naye era nga bubuze ekibuzo kinene tisingame ne bigenda maso kubanga botule bigenda maso kubanga baba subuzi baga nti bali baba waka sente kanjiko okusinga bana Uganda ketubawa beta agaka sente kano okusobola okufuna bino bye baba seera kati tebasobola kugaana kugamba nti tugenda kuwa Kenya kasoli oba buwunga. Anyhow, tuno kubanga tuumula muna inga tuumula tukugamba nti finally omusango gwa mukyala koni gali wangu ne munedia wanyoto gwasalidde olunaku lwajjo era lidia wanyoto nebamugamba bivemu a court of appeal ne kakasanti omukyala koni gali wangu ye mbaka omutongole omulondi ow'ekibuga ekyembaale Mali City. Finally, nize gundi. Galu wangu ya gumaze. Ya gumaze. Waluwa musangu. Gumaze gwe mitiana. Ba gala ni gundi. Ne minister Judith na wakoro. Mungu na ugu jakuwa kwa vaibu. Ne. Gurudeo.